Buganda Day ya 2013 yali yanjawulo nnyo okuva ku zaabulijjo ze tubadde tufuna. Nga era omwaka guno essira okusinga abategesi baliteeka ku mizannyo gy'abaana. Emizannyo gyali mingi nnyo egyazannyirwa abakulu n'abato. Ogumu ku muzannyo ogwasingira ddala okunyumirwa abantu abangi gwe muzannyo gw'omweso. Omuzannyo guno gwazannyibwa abakulu n'abaana, naye nga eyasingira ddala okunyumisa omuzannyo guno era yasinga okusanyusa abangi ye mwana Samalie Kasirye Kabenge. Ng'omwana ono yeddira nvuma era nga ye muwala w'omwami n'omukyala Irene ne Raymond Kasirye Kabenge ababeera wano mu kitundu kyaffe kya Washington DC area. Omuzannyo gwanyuma nnyo era omwana yakikola kubanga yatebuka gwe yali azannya naye ate nga yali muntu mukulu. Naye kyasanyu nnyo okulaba nti tufuna abaana abato abanyumirwa ebintu nga bino ebyaffe emizannyo gyaffe era ne bagizannya ne bagitegeera ate era ne buwangula n'okuwangula. Kakati ebisigadde ku muzannyo ogwo kambi bakwase omuzannyo ogugende maaso. Wuno omwana omuto Samalie ng'azannya ne mukadde wa fomu Salongo eyaliwo ku mizannyo ku mikolo gino ejja Buganda Day. You start with tutu. Tuzeranga House of Mutasiga wano e Washington DC yebatusaako amawulire gano era nga mu byuma ndi Christopher Kizito muzukulu wa Gabunga. Who taught you? My dad. Your dad. How old are you? Eight. Eight? Okay, I want you to win. You want to start? How come you don't do tutu? Okay. Yeah. What is this? Kuli dewano. Kuli de. Chagin. Kana. Tuti dakubwan. Kati wali dewano wachagan kide. Eh nange but that's a mistake I've been you or dayo eri joba. Uyino kujikira wa. Here is the last place that is. That is second. Uluwa. Okay. Who would them? Or never? Shall you must have known you know? Here come. Okay. He's allowed to go back in this school and you're allowed to go back in those school. You have to go this way now. What do you get out here until the top of the game?
Yangua. I bet you could have gone back. Raymond, I know Kuzenyan Gobal is over. This is going strong. I'm going to go back.
What's your name again? Samalie. Where did I see? What's your clan? What's your clan? In Vuma. What's your clan? In Vuma. Who told you how to play? Who told My you dad. How to play? Your dad? Who's your dad? What's his name? Okay, he's your dad. I know. Come on. Somebody looks over someone. Omana, Murabi, Obuku, Obuka, Omana, Sabamura, Banda. Go Omzanyo Gomweso, Gulabikanga, Wegucheva Gugenze, Eranga, Samalie Aguangu De. Bana Samalie Tumuyoza Yoza, Yevali Nyo, Yevali Dala.